Okay, program Zula Amazima, wanakuchana ya fair Zula Amazima Express. But your man will be there when I tell you. And then I'm the unbogged guy, the guy that you're more about. I'm going to take your neighbor. Yeah, and I'm going to call you a Mogoro. Nayo tutawude nayo tukukuta nayo barabara kabisa. So abantu abali Oman, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Qatar, abantu abali Jordan, abantu abali Kuwait, abantu abali Abu Dhabi, abantu abali Bahrain, abantu abali Germany, Australia, Bungereza, America, wherever you watch us from, I love you so much. Abantu abali wano Uganda, I love you so much. Mwe bali kubanga mukakala ya people who abantu abali Kenya, ninawapenda sana. Abantu abali Tanzania, shikamo. Abantu abali Congo, komasava. Rwanda, ha, komasava boys. I love you so much. I love you so much. Wherever you watch us from, abasirikali abali Somalia, I love you so much. Mwe bali kubanga mukume igwanga lya fe. Abasirikali abali Somalia, namwenga tumideko nyenyenyo. Nabasirikali abali wano, wherever you watch us from, abamaje, abapolisi, wherever you watch us from, mbagala nyumbagala ndala. Mbele omu kakande, sobo tuyo tuwa tuyo ndona tera. Okula vanga tuku kuta barabara kabisa. Wala wasting time, ensonga jinjagala togele kwa lwalero. It's one of the cases, ezisinga okubeera wano mu Uganda. Oba kuba nkuba cheyo, oba kuba ntu abali wana Uganda, ye mku nsonga ezisinzo okwata kati. Ensonga yettaka. So today I have a ensongulachi ndese this case, because ndabye nga it's so rampant. Abantu bangi nyo baferedwa, babidwa, bakupanyiziddwa ettaka lifuuse ettaka. Bambi gwe omuntu ali ebweru, before you buy any plot, before you buy any land, before nga tonna kola kintu kyonna wana Yuga, take note of this. Bantu bangi, take note. Especially abantu endagano zine zikolebwa simanyi ziba property, simanyi paradise, bichi simanyi, simanyi obichi bichi property, bla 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 bla, nga ndagano zino nga tebagenze wa chairman. The things here nga bazikoledde simanyi bali batunda ettaka ne mutula mu office ne mukola zine ndagano. I'm telling you. Anyway, I have mwana mwala kasoke ku mwana mwala nje bali ku mukwala. Last year, December. So it means that already miezi nga mukaga. Yes. Tuli mungu wako mungu wakuna? Wako. Miezi ngeena. Tuluoli. Okay. Mama, ntandikira ku gwe buzibu ki? Obuzibu bwe nnina nganze. Ne muwala wange. Muwala wange bwe yagenda okuba ekyeyo. Esooka n'abeerawo nga n'ebyakola kuno ku Buganda tebikola ki? Tebikola. Ne mugana omwana nga oyina ogenda okuba ekyeyo. N'agamba nze n'ajyayo ninyenye ne mugawa ajja kugirinnya. Mu buyinza bwa alo jagirinya n'agamba kale oba maama bw'osazeeyo kange ne nkuba ekyeyo n'agenda. Naye era nga tuwiriziganya ku ki? Ku masimu. Kane mugawa oli otya ndi bulungi kati nteredde. N'aŋŋamba maama kati obusente buno bwe nfunyeeyo. Tunoonyeeyo akataka. Namugamba gufunyeewo sente mwana wange. N'agamba naye bw'obanga ofunye akataka ako. Njagala ka miliyoni ezi. Miliyoni taano. Ne mugamba kale. Nimbitekamu engato n'enzijja wamwe nnyinaze tuza ne mulaba naye tusanyiza okulaba. Ne mugamba omanye ekindeese manyi natya. Eno waliyo kataka akatundwa. N'agamba akataka manyi nati we kali. Nkalina tukalina. Naye nja kusooka kutwala mu bakulu bannange. Itugenda mbakulu. Kambuze mama. Wano nga bw'ongambye ku kyalo ebujuuko. Ebujuuko. Kati n'enzijja ebujuuko wa manyi nati. Njagala sooka kubuuza. Ono muganda wo mwannyoko.
Mwenye na zimwana wa mama. Mwoyo kakubele li elimu? Nenga mwana wa mama mto. Mwoyo kakubele li elimu chitegeza? Nenga tata somu. Kwanga tata somu. Tata ya mwesiyo umu. Nze tata mulala na iyo mulala. Nenga mwana wa somu. Mwoyo kakubele li elimu. Bele elio. Dimu. Chembuza. Wali orede wali chimanyi ntina akola kubye akola mutaka atuna na agula na atunde taka oba wali to chimanyi. Nali si chimanyi. Nereye bwe yatugenda tuka nandi sengiri. Namatiza. Natwale mura mu office. Mu office. Eyetaka. Eyetaka. Kati bwantu sayo. Nagandi omwenye naze mbadde nina wakataka tumukutuka mukamuguze akataka kafe nagaanta bo bali abami nagaanta wali buzibu mu office nagaanta wali buzibu kati nemugamba kale kati mwanye naze najja nasoko nakanambuza akataka nenkasima nezani ngamba mwala wange kyakataka nkasimi sindi kasente tukole ki tukagule mwarange nasindikira sente kamama onjaga tugende mpola mpola bansoni nsonga zino nsonga za manyi nyo zili mu sente ate bambi ono mwana ebanga lyo na bade ku cheyunga okeyo otsegira njaga tugende mpola mpola soke nkubuze bo walio gendo kule takeyo oba polokeyo wagamba because wanu lwachi njogera ku plot wano endagano engamba poloti endagano okugula nokutunda poloti so sagara to mbotuo gila kutaka tuwa tutegeza dene. Nene wikatu chituwa lao. Poloti. Omwaro ni wa mugamba ko. Untino. Poloti jetu gendo gula. Ya koja. Tugula kukoja hao. Iye. Na mugamba. Kwa mwala na ngamba mama chirungi. Ejitu chitugula kia mazima. Taji nza kutufera uyo koja. Koja fata kubanga mwala jibanga dene. Nya awi nga mkulagana. Ntitawali buzibu. Mwala nansi ndi kila siku. Wa ukojia we wagendo kulambula. Ebanga ni wamala noyo mwanyoko. Mwali mkwatagana nyo, njaka nyo kumanyika tagana ya mwali. Mwali manyike vyo bugagabio wanga tobi manyi. Tuwai tukwatagana. Ngevyo bugagabio mwanyi. Ilanga nilio bugagabio ya mwanyi naze. Ngambi manyi. Wa we ya kulambuza. Walio ulideko ntino wawe. Iyo we ya nambuza. Ilana namanya ntuwachi. Wawe. Atengera wanene. Mwulide. Nange ne ngulanga manyinti ngula kuchi ngula mwa mwanyi naze tawajja kubaawo buzibu kati nabali mu office jitwakolere endagaano eyo nga nabo tabanga manyinti nti kibogera mazima bantu boli kubanga arudde ye banga deni nga akola mu office eyo katika mbuze ebintu ebimu bya luzungu nnyo maama ayinza okubanga bimuzikwaliotomanyi luzungu naye ebintu ebimu kyenjagala okumanya bano betwogerako baproperty agents betuyita baproperty agents abagula ne batunda ettaka so maama bagamba wano they deal in babadilinga mu land selling plot houses land surveying title processing land blablabla okay maama abantu wano bewasanga mu office bwe mwakola endagaano olina be wali omanyiko be weesiga oba bala wali tobamanyi nali sibamanyi ngaera amanyi mwanyi naze era kola lwe twagendayo lenasooka obbalaba nangamba nomwanyi naze njagala muguze poloti agamba ko omusajja omu nanga erijo wali ongambyeko ngaoli agamba munne nti ye nagamba tewali buzibu awulidde Naga mama kino okifunye kikurudde. Tawera likirira sasola poloti n'omutima ki? N'omutima n'omutima. N'omutima gumu. Ningamba kale. Poloti wa nojirambula. Ningirambula. Binagirambula. Olutenda bakubera mu bloka. Binagirambula. Olutumaze okukola ki endaga. Poloti yali ya sente meka. Yali ya kadde 10. Okadde 10. Kakati okadde 10. Mwala yali akuwadde ko sente meka. Yali ampadde ke mitwale okadde 5. Poloti mwajikiriza nyako sente meka. Kati ye poloti mwanyi naze ne mwegayirira. Nangambo ijja kuleeta obukadde 8. Yali abukadde 10. Yali abukadde 10 nga ye mwanyi naze bwayagala ne mwegayirira. Nansalirako. Nansalirako. Netuuka ku bukadde 8. Netuuka ku bukadde 8. Netusasula obukadde 5. Naye obukadde obwo 5. Tatwabu wa banga anti obukadde obusatu obusigaddeyo tunabusasula ebbanga bweriti awulidde
yena kwa taka sente ke na kula chaje because mundaga neno ndaba tino mwamu wako bukade butano obukade butano nasigala ngabanje bukade busatu naye mu bukade busatu sira ba wochiraga ntino baya bagama mu weeks 2 oba mu nako 3 oba mu mwezi gumu wabula ye engeri jali ko je abagamba bwe mumala endaga ne gama no bwe mutu bwe mumalango okusasula yo sente zemwe bwe mulikolera nga ko ebya mu kutandikira ko etegeza te yaba wabanga te yatuwa banga te yatuwa banga owulide kati mwoyo nangamba dayo olabe ngolo amatuma zo kusasula nga mumazo kusasula bwe kati nenzira yo ngenda okuddayo nga ndaba mu bakubira mu block Holiday chakutwala banga chokuddayo nsa chakale myezi ngebiri okuddana olaba block nengamba ye block zino nenta andiko okwesika nendya kena bangamba omwana nti yangu ya sente naga nedda ye mama sijja kwangu ya sente ye njagala kujja ne plot yeri nsasule nganga wendi ningamba oh kale tawali buzibu alindi awo mwana ngaze era ninsanyuka nitusanyuka nitukere nja nitugende wakojja mama mchimanyi oli muganda wo manyoko manyi muganda ne manyoko bimbuza buza manyi naze okay bwe botsanga sanga lo ikirire chintu chonna because ono muwalawo wadde noli manyoko naze saga rubikire chintu chonna bwo sanga mu buloka ngo omuntu omalala akubidde mu buloka tuwawaayo okukunoonyereza manya nti nno takeryo ne nnoonyereza waliwo omukyala ku kyalo kuno yajja ne mugambo waayo buloka zino ziri zitya n'agamba n'omune weebereremu muzeeyi weekanga oyita ku lyakaleega mugamba kiki olowooza mwannyoko teyatundawo wano yatundawo nesirika mama ngono sakola ki saki mugamba lwaki sasa okaki mugambirawo ngolo tani najja lwaki to wasoka mugamba no etepolo obopolo polo chije twagula kila bikakojja oya jitunda bali nenda kati na kimugamba akoze eki lwaki to wakimugamba nga kyali eri sa natia lwaki yake ne ngamba obo mwana ayinza okubwa pressa ne mwaka mulinda akole ki akomewo tugobe ebintu bino bwe yajja n'agamba ate bloka zino mama eziriwe zaaki gwe bw'okizuula nti nomulimu bloka n'okuba by the way ebibuuzo bino byembuuza bye bijja tutuusa ku mazima mama nasonyiwa nabo abatula bayinza okuba nga mama mubuuza ebibuuzo bingi n'ebyo ebisobola okugyayo amazima ndabe mama oba alimba oba naye yali mu lukwe lw'okubba sente za muwala wange mama bwe wozuula nti nno bulooki eyo mulimu abantu mulimu abakubira mu bulooka wagendako eri omwannyoko n'omubuuza nti kyo kigenda maaso nagendayo n'agamba ati n'agamba aa mwannyinazi totya abakubira mu bukubizi kati gw'onootuusa okumpa obusente bwange bwasigalayo nga bavaamu nange ne ngumira ku ki ku bigambo bye nga bwali mwannyinaze owulidde kati omuwala n'akomawo omuwala n'ajja bwe yajja ne mugamba munnange nti twagula poloti naye mulimu abakubiramu bulooka n'agamba tugende tugirabe mule mwannyinaze n'atwaniriza bulungi nono yabaayo kyamuleetedde na sukaayi ne sabbuuni ng'aleetedde kkojja netukkirira awali poloti kati namubo netumubuuza kati ategana bulooka sente tubadde tuzireese omwannyinaze bwe yeefuulira n'agamba nti tewali nantumire matawali ebbanga nga liyise ku poloti yange eno oza nabeerawo okuteekaawo poloti kugiteekaawo nga kimuli nze poloti nakitunda komuwala kyava ngamba maama batuddiza sente zaffe sizirina okitegeera sizirina ng'omuntu gwemwayonka naye kubeeyayogera ebyo tisizirina twantudda mu maziga taata nitudda mu maziga omwana n'akaaba nange nenkaaba nagamba taata nemugamba mwannyinaze bwonkoze naŋŋamba lehema njogera nga sikulumamu
Ebanga sente ze wasasula. Zaruwawo. Nze taka yange e product yange njagala jikola magoba. Era sizirina. Na mu nyumba sina mu ya dnech 10 nech. Kabuze mama kwa mwali mukolenda gane eno. Mwagenda ke wa chairman. Because wa sewa ko mukono wa chairman sewa wagenda. Tatwage na itwajikolira mu office yabu. Lwaki to wagenda ke wa chairman. Kabugeza jaruva nyima kabisiru yasoka. Gwe siga mwanyo kono. Nye siga mwanyo na zene mbara yo. Aulite. Ere guno sigo ya gwari yo mubili. Mbili gwanzi gwako. Gwa sente za mwana angoyo. Zinanda banka ningo mugwa. Zesiri ya sinywa. Aulite. Kanzile mnyo. Kanzile. Simanyi na chakuzo. Gwebo wali ewewe. Bawa kusindikila kwa kukopie ye ndagani. Mama ya kusindikila kwa kutufana ilojila wako ba? Nida sewa. Mama na mwesiga. Ila safa yunyu kumugu uzanti ate ndagani ate mchingira. Chime yuwe na pekila. Najwa kubajimu. Kupanga no kende yuwe yuwe na vyo na vyo na mama ya vitebile. Ya vipanda kwa kabili ya usi. Ya sindi kilizanga. Habe mbela jenari kusechi. Jenari mama na ngamba. Genda. Nitu ukeyo. Na tubera nga tuzigereziganya na buzo oliyotya ne muganga kati ngenda akula chi na mazo okumanyira mazo gumwa omuntu malinga kaankole mpatikane okutusa lwenzira yo mbeko wene tusabe nadira yo ngera ntandika obulamu okusinga bwembadde kati mama nanga ne wandiguze chi wandiguza kaantu engeje hali mama na chisanyukira yani ngamba mama wabanjagalize ekintu ngejo kanwane busente nembu kunganya Kabe mbusindikira ama yusindikira mama kusanda mubuza ama siwezeza osete beziti bachitufu zikola chi zituwezeza mama ni mugamba nonyezachi poluti oluvanyuma nyuma mama nangamba ngamba zojifuna nangamba yajifunye ku muganda watecho ne kinsanyusa gokoja wali omumanyi kojja nali mumanyi wabera ko nanyi wechiri yakuyisa gake nabera ko ne kojja naye ndezengeje nali omwana omuto tubera waka nkula milimu kojja teyampisa bubi ina nali be wabera ko nayo ngemyake ne Namala na ye miaka ndozange esaka. Basi banga waunga nga tubira na abana abalala yalina wa abana abalala banji. Ne muchala we kugamba kojja sina che mujukira konti cha chali chibi. Mukugenda we kojja inako che yali cha kuyamba bali na che yamanyo bali muchina. Echo ledda. Chali na che kuyamba. Ledda. Era kojja yachitegera kutegeezi. Ndogeezi. Tingenze. Kati mama byanga anti poluti kojja ya ajirina atacho ne kinzamu nyamanyi namugati ajagala sente mbeka nangati ayagala okukadde abada ayagala okukadde kumire mugati oyogedde naye tya mwega yidi derenge jali mwanyinaze akirizo munana namugamba yee kale namugaka tisoko okwatekeze twinawo tukusoke tukole kitu musasule kezo okukadde mbeka butano okutano kati yasiganga tumanja yobo kadde mbeka busatu kati munange ngankola Nangamba, inalabe banga nga luwedeyo, nangamba azinu sijazi sindika. Nalienzi funye wene nga sijazi sindika kangeendele dararumu, nesasulile poloti ya nga wendi, nsaini ngeko signature semba yo, kubana ngera. Nae mwaya galeri nyali ule mene, koko kundakana. Aha, ati ngera nalabe banga likuzechi. Dige, liwedeyo yoyo yoyo kunda. Bochili, kati muna inagenzo kuma weno, nentu kama mamuhuza kwa poloti jekali, nangamba tugeena kenda yu. Natugeena yu wakuja. Tuka yuko jaa, tusanyo kila urunji, tunyumia, tutu kugenda kushi. Kukuloti. Kwe kusanga mata matafari. Mbuza mama atega na matafari, nate waga ngamba kwa, njuhu kubila mbuza. Metakeza mama alimba, chino cha kugamba nyo ya kugambe vya matofari. Aya matafari mama yeti ya, te ya bingi nyonyolanti mulimuchi, mulimu wa matafari. Nyinga ya nga poloti yoji yokulachi. Jee, ya nange tena limfako, tena janta deka attention, mama poloti jeli, te hatu genda yokulichi. Ujilabe. Kati mama yoku ngantu baba kubia matafari, te ya bingi ngamba doza. Simanyi nete yabite yabinyonyola nnyo to ba mulimu ebirimu babichia a. Yabe twakomawo twagenda yo bugenze wakojja. Nitumusanga yo kojja ekyo mukisomulu ngine mugambi ne mutugende tulaba kiki tukalambula akantu. Tugende tukayo panange chance je mviri kumutu. Nansi kale saso kachijira nnyo nalo ne soka ne nguma ne ngabo mama yayagala tiyante yangamba tiyagala surprising ga mama matoka. Yante pia matafari nzimbe. Jisuka nina nini uwe wano mama nti uwe uwo. Jika tia matafari ya tuwakula chi. Tuwagangamba. Tia matafari mnange. Wono mzu wakoja.
kujja tuge agenda gajjam namba ho kai kujja utugedo mubuza ntukujja amatafari gavamu di kubanga badende se balance banange kujanga yefura kujanga yomera byesitegera kujanga tandika gamba musente zarwajo musente zino kuzala muyeta kayaje isa aka project kayaje kasobola kutulira awo siko gamba simanyi na kumanya nenunye choko ogera nga sikiraba nabe kuri kati kugamba ndowooza mu engeri gye mbadde mbonaabona ndowooza mu obulumi bwe mpiseemu banange eri tubonaabona ne weerekereza buli kimu n'oguma no buli kimu oba otolidde n'ogawa kansula enjala kasasi wano wesawa yonayo nange kikulimu nti esawa yonayo nanzirayo waffe ate engeri gye nalimanyi nti nyinayo akantu kange nga mmanyi ngenda kuddayo nzimbe obulamu ntandika obulamu naye banange simanyi na kyakwogera kyannuma nnyo ne neegayirira kojja ne ngamba maama yogere ne kojja atuddize ssente tunoonye awantu awalala kojja yeeyemye kojja agamba talina wadde n'ekikumi kojja kwegamba kojja yafuuka si yooli kojja gwe nalimanyi kojja yakambuwala kojja yakyuka yayogera mu ddoboozi lye sitegeera nenoonya ekyokkola nga sikiraba ne njogera ne maama ne muka maama engeri gyalimu annyukulu yogerako naye kojja waakiriye atuddizeeyo atunoonyezeeku kasente andika nnoonya awantu awalala nawe ebyokkuba ekyeyo nga bw'obimanyi bannange kojja yafuuka muntu mulala kojja mukambwe kojja takyabyuze neebuuza oba ye kojja gwe nalimanyi oba ono omuntu mulala kwegamba sikitegeera kojja gwe yasinziira akole ekyo sikitegeera manyi ono omwana wabanyonyola I just feel her pain. We just imagine omuntu okubanga all those years not to come out. You know, guys, working is not easy. Okola si kwangu na omuntu. Kati imagine she's a young girl against the kiyo. Na hata kujia center zilide. Imagine just like that. Omanyo omuntu, omanyo kisingo kuluma omuntu na haria center zo just like that. Just like that nga kwegambanga teyinsise na mu mukimanyi kitegeeza omuntu okurayizinga obukadde obutaano bano abaana tebafuna sente nyingi my god mwe abantu abali wano e Uganda obabu ngaoliwera abaana bano tebafuna sente nyingi bwe mbaga mu ab'enganda mulowooza abaana bano bayoola sente they don't get money ojesa mwana afuna emitwalo mu kinaana nsa nga wazisindikira eno bazitematemamu omuntu wa raisingira obukadde butaano kitegeeza aba amaze contract olumosa ayingira mu contracts bills naye gwomanyi kyekitegeeza omuntu okukola contracts bill ng'ali bweru do you know that ugwe mwenyini nyini walio zemu koko na yogira kone koja mwai koja ngeze ye mfunde zuwira sigumu sebili na ye ngaba yungkunyo nyode koja mukambwe abai akulengere leri na ye chwa izikati mutia no mutia koja kugamba simutegera ngeze yo ngezezaako ngende njogera ye mubuntu osanga nanku atumye kisa kubanga ne tuyisemu yadde nga ndaba ayende byengeri gye ntobyemu buli kimu kyonna naye kojja nnengerera eri kojja n'atabuka wabadde n'asitukaho ogenda okulaba akambu wadde ogenda omubuuza nebwe ogenze mu buntu twasibye takujja nga ddawo okukola mubogozi kiki nze nabagamba sente za kwegamba nekyokugamba sikirina otambuddeko ko wagezaako kozi mbona chairman takumanyi chairman mama yangamba chairman teyaliyo bagenda mu gwe mwenyini nyini ogezaako ng'omwala n'ongamba kangenda wa chairman nekuwereka endoolo like the thing chairman nagendayo oluvannyuma ng'amaze okudda tumaze okugenda ku proyekiti tumaze ogirambula kojja yefudde nenzirukire wa chairman ne chairman yangatayinanga ejayinza kuntaasaamu
kubanga ebi tabimanyiko tabimanyi because ndaba nenda gano bakola bino bya property simanyi property bla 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 so kati chairman sira bakona mukono gwa chairman sira bakona stamp ya chairman ya cha chimanyiko ya taina ngeja enza kunta asamu kubanga ye taina ko stamp te yabitegera ko na ngamba kati nina kwesotinga ne kojja nina kuogeta nina kwatagana ne kojja nitufune ngeje tubitereza mu kujjo watu desire balance atudizeyo na yenga chairman ye yanga taina sida taina wanyiza kuntandikira taina buyambi bonna wanyiza kunyamba kubanga taina akucho nacho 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 chakimanyiko kati bakojja kupanyi ogeziza koko ne unye no kwunye kati bakugambe no twale kojja mu koti ogeziza koko kutwala ko mungoje kwa chairman ogeziza koko kunonya ko awala wosobola kuwabira kojja Nedda sebo kuba chairman ye nyine yanga kasana ngamba tasobola kumpa buyambi era naandaga nti tewali asobola kunyamba kubanga tewali akimanyiko tekuliko mukono gwa muntu ne chairman ye nyine atandikirwa ko naga ine naye wabanga tayina kuwa nsano kati abajuriza abali bone begundi bani beba abantu aba mu office ndaga bali ko na mu office ya aba mu office ye nyine era chairman bena chimunyonyola na ngamba sita wana tewali wenyenda kujja buyambi kubanga tayin tewali wo muntu mwala yenda nako mukono okujja ka wa office abo mu office ye bane mye broker naye katikambuze mama gwe mukugula poloti gwe tawamanya akontino muntu obera kona abajulize at least gwe abakutera kona kusaidia yo mukono kati nze benna kubanga sijigulanga Era sikikola nko ku myaka gyange ejo yendiko. Nze bwe nalaba mwanyinaze ne mwesigira ddala. Bwe yatuusa mbaami bali, nenda bira ddala nga ndi ku kintu. Owulidde. Naye saawa esemba yo. Mwanyinaze agaana kunnengerako. Bwannengera bw'ati ng'avulawo. Bwannengera bw'ati ng'avulawo. Kati simanyira bwe ntandikira. Yangamba lehema. Sigenda kuwa sente zammwe. Genda mu makoti tuwele nembe sizilina kati kwa mama sawa zino goyo ono muwalao gwali mwanyoko gwali mwanyina gwali wakati awo mutangira tunuli ono mwana just mutunuli era munaye mugamba de yayo kubeke nembe mwaulira muliwe ulide ne ulide naye nga sikye wewe ulide bigambo byoyokende mbi ulide Mufucho kutunulira muganda wo musabe sento mbanje sento. Mwanyina zenda mugamba. Ogambono simanyage nakubecheyo. Mwanyina zenda nyinyi namugamba nti njagala sente za mwana wange. Yansi ndika makoti. Ngogende mukoti ngomwa. Ngogende mukoti muwawabire. Niwe namwawabira kati ezenda gano zo ziyamba mwe. Zitazinyamba. Gwa kugamba. Gwa ngamba. Nakaba nensita nettaka. Nangamba nigenda makoti banzigye wano waka wange. Era nkyawere nnimba. Kakati mama nze mbuuza, oli mwanyoko bw'ogenda kuyamba otya muwalawo because sente yaziwa gwe. Gwe wakwata sente, gwe tewakimanyako nti no at least obere n'abajulizi gwe okay ogenze mu office osazeyo abantu. Mwanyoko yaliyo naye gwe mutusaidi yo kutobeerako n'abajulizi ko abagenda okujulira ku ndagaano yo. Nze nali sikimanyi. Era nga manyi neesiga mwannyinaze. Nga neesiga mwannyinaze nga gwe mmanyi ate mwana wa maama ayinza okunvaamu. Ne kusawa esembayo n'anvaamu. Owulidde. Kati sina na pula, simanyi na pula nje nkola. Owulidde. Kati alaba ngamba genda mu makooti. Ntandikire wa makooti. Zaka ina na... Mwina sende za kooti, kooti mjimanyishe. Kooti ze kooti. Mwina sende za lori. Mzirina. Neno, unondoze wa small claim, unondoze ila small claim. Nae small claim, kutaka simanyi, wane vila small claim, mungo solo kwa simanyi na kwanya. Nae, era stile, misango je taka jiru wao. Era nange kibanga nange mikwano ye benjogana we nange bangamba jiwayo misango jetaka jiwa makoti bangamba kati chemba mukola sente muzireke omwana ze yakube ekyo yobuto awulide naye na mugamba naye naye na gamba ze mama sit down mama wewe omanyi kibaito okubekye
Oba mwe bwe mba mutudde wano mu ntebe zammwe mumanyi mulowooza okuba ekyeyo okukeera ku makya kusimula ku dining y'omuntu n'onywa caayi ne weebaka n'olinda lwonenge n'omufumbira ekyeggulo. Mumanyi mumanyi kye bayita mu myaka gyo omanyi kye bayita okuba ekyeyo oba muwulira buwulizi kigambo nti n'okuba kyeyo mukimanyi? Tukiwulira buwulizi. Singa mukimanyi. Singa mukimanyi, singa temudda mugamba muntu addeyo akuba ekyeyo. Era omuwala yagaana. Singa nkugambye singa okimanyi kye kitegeeza okuba ekyeyo, singa togamba muntu mbu addeyo addemu akole. Ono omwana mutegese muyamba mutya? Simanyi. Era ntuula ne neegayira era ne mukazi wange ne neegayira naye n'agamba nti mukwate empola akuddizeyo ku bbaala. Era ndaddenga mulamu. Mulamu wo bwati wakugamba. Bwaŋŋamba, mukwate empola mwannyoko. Kati bwe naddayo omulundi ogusembayo yagamba, na Lehema, kansooke njira neebakamu ndowooze ne seetingi, ne bali abaami abaateekako endagaano. Abaateekako emikono. Emikono. Ne seetingi. I think you hear bino byensiba mbagamba banna simanyi nakumanya ani anyamwe kakati Sylvia kojja oyagala tumu oyagala gwe kiki kyoyagala muli nze kyempulira nga njagala era kyensaba Mukama Katonda nyambe mujja akwate sente zange azizirize kuba kati nerya poloti byenzize ebyo byekka byendabyeko sikyasobola kwesiga kojja naye singa bannaye Mukama amukwata ku mutima nanziriza, nanzirizaayo kasente kange waakiri ne oba tampadde ttaano zennyini nanzirizaayo nefuna entandikwa nefuna we ntandikira nze kye nsaba kojja yeekuve mu mutima alabe engeri gye tubadde tumutamu gye tukuzeemu nanzirizeeyo waakiri ka balansi ntandikiraawo obulamu neeyungeyunge ntandike nange efuna engeri gye neeyiyayiya. Mu poloti kati mulimu ono akireyiminga oba ogula agamba nobaguza poloti omulala mwali mugezezaako okumulaba mwali mwogeddeko ko naye nedda temumulaba tetumumanyi naye nga tukiwulira nti waliwo omulala eyagula bulooka zikyalimu bulooka mweziri era abakuba ne kati bagenda mu maaso. Okay. Program zula mazima think tujja agendako ku poloti tusobola okugendayo ku poloti ne tugiraba siba kiri. Okay, program zula mazima katu deni ne tujja kulaba ne kojja naye katusoke tugendako ku poloti tulabe ekigenda mu maaso tovaako katugendeko ku poloti eri kumpi wano. Yes, ne poloti zebujuko nga baziseramu ziri miliyoni kumi tesokola ngulirayo poloti eno mbasebe bujuko nange mbeere yoko ne poloti nayo abantu balabi bazula amazima singa bannanga musinga munsonderayo okuwa kiri nengulayo ka poloti tutandika olwaliro osindika ku mobile money n'ogamba obumala otekayo akasente kaako akasente kaako nengulayo ka poloti bannange nze nabeera mu bupangisa mpagadi bannange nze nenenge nkoleremu abantu sindikayo mutwalo ebiri kannange kananeke nga pasita sindika emitwalo ebiri kukiweewaayo kunambeyo bannange katugenda kuloti yomwala at least I want to make them smile. Omwala ono bambi ali so down ali so depressed at least I want to put a smile on her face because ekyo nkisaba buli bwezi okuka bwente ngamba Mukama can you help me take a smile ku bantu bengeno sikana but sometimes kinsukako nga siina bwensobola mwe but let's go to the plot then oluvanyuma I don't know kojja ona akiriza ne mumusikana ali akiriza omuteeka mu kamera ajja kukiriza mumusikana ne mwogera naye wosinkana kojja kati saa zinakugamba ki? Wosinkana kojja agamba talina ssente. Kye kyokka ky'ayogera nze sirina ssente zammwe, sirina kyabakolera, sirina ssente. Katugende tulabe ku ploti, then oluvannyuma tukukunte Barbara Kabeza tobaako, katugende. Paka wali eri waggulu we wali eri paka eri waggulu bwafe tukoma wali wati ku miti wamwe ogyagamba si wamwe ate mwe mukyayita wamwe okusinziira ku ndagaano
Kakati mama. Okutuuka eri owali wali eri. Okumalayo akakatoka akasiza emabega wako. Eri. Nitukiika wetu ne kayembe. Okay. N'okumalayo watera ku nyumba. So katika mbuze mama. Mama sigenda mwambu seno. Nyabo gosobola okugunu mama. Bwe mwali mujja okugula poloti eno. Yeah? Sagala oli nyinyo nyoko okusikako. Okay. Bwe mwali mujja okugula. Mwajja n'abapima. Endagaano eyo bwe mwali mugikola. Mwagikolera mu ofiisi oba mwajja ne mugikolera wano ku ttaka? Twagikolera mu ofiisi. Mwagikolera mu ofiisi. Ensonga lwaki mbuuza ebibuuzo bino because njagala mmwe abagula poloti muyige. Nti teriyo muntu akola ndagaano nga totuuse ku location. Nina abaana bangi nnyo abampa ssente za waliwo omwana gwe eyampa ssente. Naye nga omuntu gw'ayagala anguleko poloti amumanyi nga bw'owulira ono naye exactly almost story emu. Naye bwe natuukawo ne ŋŋaana era ssente nezikwata nenziddiza omwana. Ekyaŋŋaanya nti oli ng'ayagala era exactly nkolera endagaano mu office because nabo baali ba property simanyi ba property awo simanyi bikiba land bula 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 bula. Ne mugamba ze sikola ndagaano nga situuse ku ttaka era endagaano y'ettaka tugikolera ku poloti wenyininyini. Tosobola kukola ndagaano y'ettaka nga toli kutaka kwenyininyini. So mama omwana ono ettaka kati kyewamukinza kye kino obadde omuguli omusubi kwegamba noonye nekyokubuuza kimbuzi omusuguli ogenda muyamba otya kubanga siina nange wentandikira kubanga naye yenyininyini yabadde annyamba mwenyininyini yabadde akuyamba omwana yakufaanana n'obuwanvu mwenna mwenka n'obuwanvu omwana yakufaanana tolawo ate munnange oyinza omwana yatwalira ddala n'obuwanvu bwa maama kati bano abakuba bulooka bano mwali mubasisinkanangako ate nga twebuubayo wano be bananyini bulooka zi naye tetubalabangako yo okuvala yagaana naye tetubalabangako kanaye oli omukyala yangamba mwesooti katika mbuze mwe mujja wano wali abaali babaganyeko okukolerawo ekintu ngo bana ne babagamba mmwe temusaalimbirawo tetukikolangako tebabaganangako tewali yali abaganyeko tino temusaalimbirawo tewali obukuleka okulaba bulooka zino ezirimu watu nagenda nze okunambuza wano nga tewali nga ttaka gire nabutoketoke buno nga bwebwonaonanga waliwo obutoketoke Bono. Tazikola simanyi olusomero okulaga abantu obutoke bwetwogerako. Bwonna obutoke. Bwobwalimu obwo. Bwobwalimu. Naawe onaona nga wajjudde obutoke. Ne wano wano wansi wano. Nga wano wajjudde obutoke. Kati kambuze. Mwe mwali mugula. Tewasooka kwebuuzaako ku banneyiba bano. Because ebibuuzo bino. Bw'obanga ogenda ogula at least ettaka. At least buuzaako ku banneyiba. Nti munnange ettaka lino lye ngenda ogula ama. Gwe oli bwakulambuza komawo okwo oluvannyuma weebuuze ku banneyiba wamma. Wano era banneyiba abo okolemu okwe emikwano so that wabeerawo ng'ate oyo ayagala okuguza alina abalala balambuza. Neyiba omu asobola okukubira essimu n'agamba munnange ate empoloti yo nga ndaba bagirambuza abalala. Tewagulawo kiki? You know, yeah. Kakati ennyabo. Wangamba bwagenda wa chairman yakulaga ni wano waliwo omulala yagulawo. Yes sir. Ye bwe yakolera endagaano. Yes sir. Era gwamanyi. Era nze nangamba tamumanyi. Talina kiraga kyonna kyonna nti amumanyi. Kugamba tena nange ekiraga kituufu. Kubanga maama yange. Because endagaano tewaliwo gundi ya bukyali. Kiri. Bano abaateeka ku mukono ku ndagaano eno. Waliwo abasisinkanyeko ogwo. Ab'omu ofiisi. Tubadde tunga tugendayo. Bo bagamba ki? Bagamba endagaano poloti ya kujja. Ye yagitunda. Poloti ya kujja. Era yagitunda, era yagikwasaganya, era yennannyiniyo. Era nabo bakakasa kye baateekako emikono kino. Era nabo bakakasa nti omukono gwe baaguteekako naye nga kujja yatunda. Yaguza maama. Era abantu abo baateeka mutesokola, I don't know whether you can see. Baba nabateekako emikono, Sagala olagenya amannya g'abantu n'ennamba ez'essimu abantu bajja batandika okubakubira nga babavuma muli babbi mwabba mwana. So that's why endagaano zino ebiseera ebimu nzikeeping a confidential because mubakubira ne mutandika wagwo ali mubbi gwe gundi nakulabye wabba omwana gundagaano n'erinnya lyo kweriri. So that's why I don't like that. So I don't know what to say.
Okay, program Zula Mazima, on a channel affair Zula Mazima Express. I think today we shall stop here. Tugenda stopping or no? Then to Japula and so that Sinkanako Koja, Netumu is a Wachi, Yisawati, Bichimuchona, Tugenda in song, Chenku Kakasa, and to Japu Firo. Koja, whatever Sabola Kua Polotio, Wachi at Japua Sentezo. Mamma, even to be no Jemo Valato. Wachitake de mama, ono muwalawa. Oli, ogambye mwayonga kulimu, tata siyo omu. Tata siyo omu na ye, mama wa mwyo omu. Siwe chiri? Bwechiba ngaganyo kudiza muwalawa puloti. Chidirida tonenyanga. Sagalo chiteke mwolu bada ato, sagalo teke mwolu kutia, because gwe mkulaba, ato oyagala nyo kwe kubila kusaidi yoli, ogamba sima nyoli, ato na dea kule. Gwe manche baito ono kunda yo kolo kube cheyo. Bochimanyi. Mbadde sikimanyi. Oli, abali yeri oli yomu kubali maoba, abali mkulongo sa wano. Mgezi za koku mubu uzo kogera na ye, ani wa muwa dolu kuso kulongo sa wano, awoza chimu. Ye tabi manyi vya poloti, no tabi manyi, ye eri manga jali mira, uwe. Era nange tugeza. Ekitegeza wali eri, oli wali matete tukayo. Ako tukayo kama wali. Eita wali, oli wali matete tukayo, eh? Mkeje. Okay, program Zula Mazima. I'll do my level best. I'm Mwala Emiaka Yamala. Wali Oman wali Saudi. Wali Saudi. Oman on Emiaka Yamala, Saudi Arabia. I'm not making sure I'm not a jifira. We really. She will have to get the peace over the sweat of her hands. Program Zula Mazima. Can subscribe, can talk to Walero Katukomao, then to Jakulava Kojak, or the Konaitra, which is Chigira Maso. But Maruka Kandem, that's why Eric, you can subscribe, you can do, share the videos from our family again. Until next time, I respect you. Bye bye.